obuzibu obutuuka ku mabeere g'abakazi. Abakyala bangi balina amabeere ag'enjawulo naye buli mabeere galina kye gategeeza. Okitegedde? Akati amabeere aga bulijjo omwana akula n'avubuka n'asuna amabeere. Kati mu kusuna amabeere kwe tulabira abantu ab'enjawulo n'amabeere gaabwe. Waliwo amabeere agasigala nga matono, ligudde ne liringa eritagudde, oba tubiyita bubeere bwa nnambaalaala. Ndowooza amabeere amatonotono ago tegalina buzibu, ate amabeere ago gabeeramu nnyo amata mangi ebiseera ebisinga okusinga amabeere amanene. Akati aga amabeere tegalina buzibu nago, sayizi ne gasigala nga sayizi matono, ne bayambala akaleega gabanga ag'abaana abato naye nga mabeere ogalaba gayonsa abaana oluusi gaagwa naye nga bubeere butono. Ago tegalina buzibu. Ne tujja tubeera n'amabeere amanene, bbeere ddene, waliwo abakazi be tuyita abaagabeere, nga bbeere ddene liringa epaapaali. Okitegedde? Oluusi ppanvu. Ago nago tegalina buzibu. Ekyo kiva oba ku bugimu bw'omuntu oba ku kikula. Mulimu abakazi abamu abalina ebifuba ebinene, ago nago tegalina buzibu. Akati ne tujja tuba n'abakazi abalina amabeere nga ku bbeere lye kuliko otunywanto otulala, otunywanto otulala, nga ayina ennywanto ku bbeere naye nga wansi waalyo waliyo akantu akalinga akasundo naye nga bw'ogenda okketegereza kanywanto. Ekyo kyama kikusike. Okitegedde? Oyo omukazi aba n'obuzibu. Era abakazi abo bwe batyo asobola okuzaala abaana n'azaala abaana, kino nkyogera na Mukama. Okitegeera? Asobola okuzaala abaana n'azaala abaana, bino ebintu tubyogere mpola mpola, n'atuuka mu maaso ng'abaana baakula dda, n'afiisa abaana bonna. Be bakazi b'osanga ng'akaaba mulumbe n'agamba mmazizzaawo, abaana abandinziise. Ndabye bannange, abaana bampeddeko, abandinziise. Nali nsuubira abaana bange okunziika, n'ate nze mbaziise, bafudde ndaba. N'asooka akaaba agajjulujjulu. Okitegedde? Kyekyama ekiri ku bantu abalina amabeere nga kuliko obubeere obutono. Obubeere obutono obwo kye ki? Twagala tulabe obubeere obunywanto obwo obutono kye ki? Kakati kyama ki kino? Omukazi yenna ng'aliko obunywanto obulala. Okitegedde? Obunywanto obulala obw'amabeere abeera n'ekitundu kya maama Nnaalongo, ye nnywanto eno ennene. Abeerako omusambwa nga mukazi, naye omusambwa ogwo gubeera gwayambala omukazi ono, nga gwo omusambwa gwe gutudde mu bwa mwoyo mwerere, tegulina mubiri, kati ne gujja gwambala omukazi ono. Kati omusambwa gwe gubeera ne bba waagwo. Bino ebintu bye mulooto oluusi mwegatta mu birooto. Ndina omusajja ndoota ndi mu maka, ndoota ntegekera abaana, ndaba omusajja akomyewo waka ndi mu kisenge, nafumbirwa omusajja, ndaba ndi mu kadaali, bankubye ekidaala, bametroni biki, embaga, omugole simulaba, oluusi omugole ye nze. Kati obeera oyambaddwa omusambwa naye ng'omusambwa ogwo mufumbo. Kati nga ggwe ennyama yo gye gwambadde guyina kweyambisa ggwe, mwegatte wamu muzaale abaana ba bba. Abaana ba bba ennywanto zaabwe bwe bwo bunywanto bw'olina wansi w'ebbeere. Okitegedde? Bunywanto bw'abaana ab'omusambwa. Eno ennywanto gy'olina ennene yeeyina okuyonkebwako abaana bo. Okitegedde? Kakati munnange ng'obeerawo olina obunywanto obwo, oluuti omusajja ajja nakkozesa, olaba ekiro olina omukazi, waliwo abakazi b'olina beesibye eggomesi, oluusi otambula nabo, be bakyala b'omusambwa guno. Kati olumu ne gukutwalako mu maka gaagwo, n'oluuta ng'olina amaka mw'oli, n'oluuta ng'olina omwami, oluusi ex boyfriend, oluusi boyfriend, genda ku kitanda mwegasse, biki ebintu ebityo. Obiyita ebyokusaaga, oli mulamu, emirimu okola, ebintu ebyenyino. Olina ebirooto by'oluuta nga by'amaka, olina ebirooto by'oluuta nga waliwo omukolo mbaga, waliwo awasa. Okitegedde? Bawasa ggwe, oligenda okuzuula ekintu ekyo nga ku bibiri ku bulamu bwo ne ku baana b'ozadde kuliko ekikukaabya. Ate emyaka
giri bagikuumbidde akatambaala babantu abasinga bejjusa bakaddiye nga tebakyalina maanyi tebakyasobola nakukola bya lubaale abasinga ennamba esinga mubalabe yone ku byalo oli ali ku lumbe afiirwa abaana nagana akafiisa abaana bana ku baana 7 bennina abaana 3 be basigadde nali nsuubira Jjofula okunziika ng'olwo Jjofula afudde abadde akola ku kisaawe kya Nnyonyi Entebbe abadde alina ssente yabadde ayimirizaawo maama yabadde buli kimu awaka omwana najjaafa omuzadde ne bamusiba ekintu mu kiwato nga takyalina wadde olukendegero lutambula akaaba obulamu buggwaawo abaana munda jana yonna ate abaana bandinziise ate nze mbaziika baggwaawo ndaba abazadde bakaba bwe batomutera bawulira bino bye twogera nammwe eyo mubiraba eyo nga mugenza okuziika ng'omuzadde abaana be bakunkumuka yazaala 7 asigazizza omu eriyo abakaaba ng'abaana bonna kituufu bamufuddeko kiva ku ki kwe kuzaala abaana nga bamanyiira ennywanto z'omusambwa ne baziyonka n'ozaala omwana ne yeebamba ku nnywanto y'omusambwa bw'awanika akagulu mulimu obwana obumu obuyonka nga buwere bwe kawanika akagulu ne kalatta maama ayonsa kali ku nnywanto ya musambwa naye nga weerabidde nti emisambwa tegimanyiirwa ennywanto eriko obulambe bwayo si bubu si bw'ono mwana abaana bali abakubanja okuzaala bwe balaba omwana ono ng'ayonka bamuwulirako obujja ne batandika omuyigganya mu nsi n'omuweerera n'ayita mu bulamu ne bamutikkira ntandika okukola abaana bali nga banyiiga okitegedde ekinyiizo wazaala abaana baliko ekinyiizo baana bewaŋŋanga mu nnywanto z'emisambwa ne baziyonka abaana ne basuba omukisa ogwo ab'emisambwa tebasobola ziyonka okitegedde olwota oyonsa abaana amabeere gatera okkuluma eno ozaala bw'oyonsa n'empiseera tolina lubuto amabeere gakuluma olumu ebisa weerabidde olwota oli maka olina omusambwa gwakuwasiza mu lubuto lwa nnyoko okitegedde waliyo ebyana ebirina okuyonka ennywanto ezo tofuddeeyo oluusi oli mulamu teweenoonyereza oluusi oli musomi okitegedde ebintu ebisinga bino bye tubagamba okufuna omukisa okufuna omuntu omulala ali bikugamba bye tubagamba bino era nsuubira okuba nti tewali yali abibagambye muwulira bipya naye nga gyebiri abantu gye bali nga bayigganyizibwa emisambwa naye nga kyava ku maama abaana gye bali nga babuliddwa obufumbo naye nga kyava ku maama embwa ezaalambwa maama yalina ebyokkola najja bazaala n'abateeka mu nsi abaana buli budde nga bakomyawo ebibuuzo maama tugenda kukola tutya maama obufumbo buganye maama buli musajja gwenfuna maama tampasa bansuubiza ne tebatuukiriza maama nandibadde nkuleetera omuko naye lwaki maama kino kiva ku ki nga maama talina ansa bangi embwa ezaalambwa abaana bangi ku nsi mu nsi muno balina obujiji n'obulumi n'okwemulugunya ku mitima naye nga ansa muzadde maama yabazaala n'abateeka mu nsi endaaye yaliko obunyiivu endaaye yaliko ekikolimo endaaye maama buli baana balifulumya balibonaabona omusambo ogumuliko bwe gugamba bwali batatusasudde talifuna muzadde omusambo ogumuliko bwe gwogera bwali batatuwadde byaffe alizaalira nsi bwali batatuwadde byaffe abaana be talibaganyulwamu ali buli omwana amuyamba ne mukola ne musika omuguwa n'ensi nga buteerere ne mubonaabona nafunye akalimo wali nafunye omusajja nja naakufubutula kibiki naye ng'eddogo liri waka maama atuzaala yalina ebyokkola teyafaayo buli mwana yafuluma mu kasolo ke okitegedde abaana ne muzunga ku basawo naye nga ansa eri ku maama era kyova olaba bw'osanga omusawo abamu abalengerera ewala abasawo abamu kuba si buli musawo bw'osanga abasawo abalina omweso gwabwe abamu nga lubaala abadde abaluma obulamu bubasobedde batera batuma nti mugende mwambaze nnyammwe gomesi
mulyoke musamire. Abasawo abamu era ng'ekintu ekyo ekyokwambaza maama olugoye kiba kiwanvu. Okitegedde, kiba kiwanvu. Abaana musonda gomesi ne mugenda ne mumwambaza ne mugenda mulima ebijja by'ebukojja ne mumufumbirawo ekijjulo, ate bwe mumala okifumba naye n'afumba ekijjulo n'abagabula n'abaddiza. Baana bange mufune okulya n'okunywa. Okitegedde, abamu abasawo abayina emyeso egiraba ekyo batera okkiraba. Mulimu abaana ab'enjira ne bazunga naye nga tebasobola kuterera ng'obuzibu buli ku maama. Okitegedde, kakati amabeere ge tubadde tusomesaako. Omukazi ayina ennywanto endala ku mabeere, mulimu abayina ennywanto ezimu nga za nnabansasaana, obeera nnaalongo. Okitegedde, mwagenda ne musuula ennono temukyafuna bantu basobola basomesa bintu bino. Kati oba ofunye omukisa n'obiwuliriza bikwate, biddinga n'enfunda ate baako kye weenoonyerezaako. Kuba ne bw'onoozaala abaana bajja kufa ttogge, abamu bajja kufa bakulekewo, bamu tojja baganyulwamu, bajja kuzaala nga baleeta bwana ku luggya era tojja kufuna kalembereza mu nsi. Baana bandikuyambye ate gw'osigala gw'obalera n'olera n'abaana baabwe, gw'olina okusigala ng'obavujjirira era n'obabonaabonera nga webabonaaboneranga mu buto. Okitegedde, kakati ekyama ekiri mu nnywanto ezo endala ze muyina ku mabeere, waliwo maama gw'ayina ennywanto ezo oyina ebyama ebikwekweseemu, waliwo emisamu egikwekweseemu, oyina ebintu ebikwekweseemu. Oloota bakuwasa, oloota embaga, oloota oli mu kisenge, oli wa musajja wafumbirwa naye ate olaba amaka g'obeeramu mu kirooto. Oli mu buliri n'omusajja mwebase mwenna ate waliwo omusajja ajja n'akusooberamu ne mukkaanya bulungi nnyo ng'era balo. Kyokka ng'ate oyina bbaawo wano mu bulya mmere. Ebintu ebisinga muleme bitwala ng'ebyokusaaga bijja bassa. Ebintu bye twogera wano olw'okuba toli mulwadde, waliwo obulwadde obutaluma. Kati ng'ebintu by'okuloota ebyo oyina amaka g'olimu, oli mufumbo, olaba oyina bbaawo, olaba ofumba wali muletedde kacaayi, olaba oli maka, oli mu kisenge, kyokka amaka g'oloota maawufu nnyo n'amaka gano g'obeeramu ne bbaawo. Bbaawo mwegatta wano mu buli we yakuwasa naye ate waliwo omulaliira. Kati ng'oli mukazi mwenzi, oyina abasajja babiri, bbaawo naakwebakako ate waliwo najja n'akwebakako, era n'oli bwajja n'akwebakako genda okuzuukuka ng'era ddala kituufu ekikolwa kibaddewo. Gw'omu n'olota ng'oli mu baana bangi, ng'olaba oyina amaka go oyinako abaana, oluusi obayonsa, oluusi obagabula amata, oluusi olina olubuto, oluusi oluzadde, era waliwo n'obubonero obujja mu buliwo, oluusi ennywanto ne zikuluma, oluusi n'owulira ebisa, oluusi n'owulira ng'eyazadde. Okitegedde, waliwo ebintu ebimu nga tebiruma nga bw'olaba oluwumu naye ng'abazadde babifuna bamaze okkula ne bakaaba agajjulujjulu wakati w'abaana be bazadde n'obulamu bwabwe engeri gye babutambuzaamu. Okitegedde, omuntu ayina ennywanto ezo obaako lubaale wa lubereberye ng'era oyina omusambu oguyitibwa ogwa nnambi. Era abantu bwe batera okuloota engo, batera okuloota emisota, batera okuloota amazzi agakulukuta ag'emigga. Abantu bwe batyo be baana bannambi ab'olubereberye. Okitegedde, olina aloota ekinyonyi, akanyonyi abeera aloota akanyonyi, olwa akanyonyi akamukaabira mu matu. Okitegedde, abantu abo batera okubeera we babeera obunyenyenkule ne bubuukirabuukirawo. Aloota emisota, aloota engo. Okitegedde, aloota ebyennyanja tayito yabyo bwa amayanja, aloota emigga, amazzi agakulukuta, aloota oluusi abuuka omugga, aloota oluusi agugwamu, aloota oluusi agusomoka omugga, naye ng'oyinako obunywanto obulala. Kati abo abaana be babeera bannannyini nnywanto zino. Kati buli lw'oyonsa omwana gw'ozadde waliwo abaana abakiraba obubi. Okitegedde, mutambule mwenoonye bababuulire ekintu ekyo kiva ku ki, mugattegatte ebirooto n'obubaka bwe mufuna. Twabagamba ebyama bya lubaale w'ennaku zino biri ku mutwe gwo. Omusawo gy'oba olaze alina okugatta omweso gwe, obukugu bwe, n'akuggyako ne ddata gw'olina ku mutwe. Ekyo abantu abasinga bwe bataakitegere, mulekerawo ogenda ku basawo mubagambe nti nzize kunkebera mu jjajja.
byagenda okukebera bigenda kuba birala. Tuuke w'omusawo omugambe nzijirwa ebirooto bwe biti. Ekikutwalayo wadde omutwe gukuluma wadde olubuto lukuluma, leka kwogerayo ebyo birwadde bikuluma. Tuuke w'omusawo omugambe jjajja ekindeese wano, jjajja ndoota ebirooto bwe biti tebinva ku mutwe. Jjajjo yajja gatta obukugu bw'ayina agatta eddatawo akufulumya ku mutwe akuwulira ekyokkola. Lubaale w'ennaku zino magezi, kuwaŋŋana magezi. Lubaale w'ennaku zino bigambo. Lubaale w'ennaku zino ataputibwa butaputibwa. Okitegedde emikolo mwegiri naye mitono. Lubaale w'ennaku zino takulembeza mikulu. Lubaale w'ennaku zino alumya abantu bangi nnyo n'abalowoozesa nti malogo. Kyova olaba nga abantu beetamiddwa balukusa, abantu bagamba nkutta malogo nkooyibwa ba Lubaale lwaki tatereera. Lubaale naye tasiima nkoze ebintu wansi w'enjuba wano taddemu sene nkoze eki. Lubaale yagaana okutereera kumbe kkowe mumutambuliza ddala. Bw'ogenda ku musawo musooka kukwata malogo, Lubaale musooka muvuma. Buli lw'oyita Lubaale amalogo, Lubaale aba tajja kutereererawo awo. Omusawo wamala okugamba nti oliko eddogo n'akuwa ku ddagala erigoba eddogo ng'ate Lubaale yakuluma, awo omweyo embuga oba togenda kusobola kutereererawo. Omusawo anaakutereeza akulabirawo luberebire naggama ono Lubaale. Okitegedde kati kyekibalemesezza okutereeza Lubaale. Akati twabadde ku mabeere, abantu abalina obunywanto obutono mukitegedde. Kati ne wabaawo omukazi, waliwo omukazi abeera n'ebbeere ne ligaana okugwa. Ebbeere ne ligaana okugwa. Abakazi abalina amabeere bwe batyo ba mitendera ebiri. Waliwo ababeera n'amabeere gombi ku kifuba ne bugaana okugwa, ne busigalako nga bulinga obw'omwana asuna amabeere, nga bulinga obutulututtu oba obucungwa. Njagala owulirize bulungi kano akatundu. Eriyo omukazi nga mukulu, obubeere bwe ne bukoma mu kusuna, ne busigala ku kifuba ng'obucungwa. Eky'omukisa omubi, omukazi oyo najja asiriwala kuba abasajja obubeere obwo butono bwe baagala. Buli musajja amukwanako buyayaanira buyonka. N'alowooza mirembe, kumbe abasajja baakwana baagala bubeere obwo ebitali bibeere bino bigudde. Kati bwe balaba bamuyayaanira nnyo najja asiriwala n'agamba ndabika ndi ku maketi, ndabika ndi wa bbeeyi, kumbe ayina ekizibu. Okitegedde? Waliwo amabeere ge twayogeddeko agannambalala amatono naye ng'agannambalala geeweta ne gagwa, gaba matonotono. Waliwo obubeere obusigala nga bulinga obucungwa, nga tebugudde busigadde busongodde naye ng'oli mukazi okuze, nga bulinga buyembe. Waliwo amabeere agasigala nga galinga gatagudde naye nga manene, nga n'okuyonsa gayonsa siga enjogerako, nga mabeere matono. Waliwo abakazi abatagezza amabeere nga matono, ng'era ne bwayambala akaleegu olaba nga amabeere g'abaana abato, kati ago siga enjogera. Njogera obubeere obusigadde mu sayizi y'okusuna, nga buzimbiriddewo ku kifuba nga bulaba akacungwa. Okitegedde? Omukazi bw'atyo batera okugamba wa kisiraani, naye tebiba bisiraani. Saate aboogera ebisiraani batuufu. Okitegedde? Naye ate ffe tugamba tebiba bisiraani. Aboogera ebisiraani we babeerera abatuufu, omukazi bw'atyo bw'omuwasa. Okitegedde? Temuba na future. Kati aboogera ebisiraani we babeerera abatuufu, naye ffe tugamba si bisiraani. Omukazi oyo aba ayambaddwa ekitundu ky'obulongo. Omukazi oyo aba mulongo. Soogera bulongo buno obuzaale nti gwe babiri gwe nakato, wabula mu bw'emisambwa munda omukazi oyo aba yalemera mu kitundu ky'omwana. Abeerako omwana, asobola okubeerako nakato, asobola okubeerako babirye, asobola okubeerako kizza. Kati ng'omukazi oyo talikula, ne bw'alikaddiwa alizaala abaana era obubeere obwo ne bujjamu amata. Okitegedde? Bujjamu amata era n'abayonsa. Okitegedde? Naye omukazi oyo aba atambulira mu kitundu kya mwana, era omusajja abamuwasizza abawasizza mwana muto. Okitegedde? Aba yalemera mu katundu k'omwana, nga bw'onoozaala omwana nga zzolo, omwana oyo oluusi nga tatambula nga magulu ge gaagongobala. Kati omwana oyo emyaka n'emyaka n'abeera nga yasigala ku ndiri we yeebase, ne wabeerawo omuntu ajja n'omugabo omwana oyo alina emyaka 21, naye ng'ate omwana oyo alabika nti wa mwaka gumu. Bamulaba nga wa mwaka gumu. Ebyana bye bityo mutera obbiraba, mutera obbisanga eyo. Omwana nga gwamulaba yalemera mu sayizi oba mu siteegi y'abaana ab'emyezi 8, naye ng'ate mama waggamba omwana oyo kati wenjogerera awezezza emyaka 2. Kati n'omuntu ono bw'ali, omuntu obubeere obwo aba yalemera mu kitundu ky'obwana. Omuntu oyo abeerako omwana
eri abantu be musanga eyo mu mbiri ne mu nsozi nga balinnyiddwako abalongo nga balongo abo boogera luto. Okitegedde abantu abali batabaddeko abali batambuddeko eri abantu abatamanyi nti abalongo balinnya ku mitwe. Abantu abo sijja banenya era batamanyi nti abalongo balinnya ku mitwe mbatumiddeko nnyo. Okitegedde ekitundu ky'obuzaale tekirinnyisa baana ku mitwe. Abaana abazaaliddwa abalongo bano tata yazaala abalongo tebalinnya ku mitwe naye abalongo b'oluberebere balinnya ku mitwe. N'osanga omukazi nga wa myaka 5 ng'ayogera luto alinnyiddwako omwoyo gw'omwana. Omwana najja naganze babiri, omwana najja naganze kizza, omwana najja naganze nakato. Okitegedde ekitundu ky'oluberebere abalongo b'oluberebere batembera ddala ku mitwe ne basaba ebyokulya era eby'abaana. Ne basaba emmotoka ez'okuzannyisa, ne basaba ddole ez'okuzannyisa, ne basaba swiiti, ne basaba biki ng'era obulamu bw'abaana bwe bubeera. Wabula ku kitundu ky'obuzaale naddala omusawo w'ekinnansi ye tamanyi nti eriyo abaana abalinnya ku mitwe era asobola okuwakanya n'asulawo. Naye abantu abatambuza oluberebere ekyo kyo bakimanyi. Abaana batemba ku mitwe, abaana boogera ku mitwe era ne boogera luto ne oba wa myaka 8. Kyokka abalongo abazaaliddwa ku bika tebalinnya ku mitwe. Kati w'osangira omusawo n'asimba nakakungu n'akugamba abaana tebalinnya ku mitwe naye nga mutuufu kuba yeba stage eba grade we yakoma okumanya. Abantu abatanduludde ebigere ne batambuza obutonzi n'oluberebere beekyo bakimanyi ti abaana batemba ku mitwe, abaana boogera ku mitwe. Naye abaana boogera ku mitwe tebabeera baakika, baana boogera ku mitwe babeera ba lubereberi abava mu zimalayika entondo obutonzi. Okitegedde kati omuntu aliko obubeere nga busigadde ng'obucungwa aba aliko ekitundu ky'omwana oba babirye oba nakato oba kizza bwe bityo. Okitegedde aba mwana muto era omuntu oyo bw'omuzaalamu abaana aba ayonsa baana banne era abaana omwana ono baazadde abazaala nga atannatuuka era abaana abo mu maaso omuwala ono baazadde tebaba na future era mu maaso balemererwa ensi. Ezzadde livudde mu muwala ono eyalemerako obubeere ku kifuba. Abaana baazadde mu mateeka g'obuwangwa n'ennono abaana babeera baazaalibwa omwana omuto era omwana omuto oyo abanga eyaleepingibwa so nga mukazi mukulu ebbina kwerira era alina emyaka 25 oba 3. Gino giba myaka gya ku nsi naye bwe tudda mu bw'emisambwa abeera alina ekitundu ky'abaana ky'alina okutereeza n'ayitaba ekitundu kya mama Nnaalongo eky'obukazi eky'obukulu. Okitegedde abaako omwana. Okitegedde kati ne wabaayo omukazi nga ye ebbeere erimu ddene akabeere akalala tekaagwa nga kalinga kacungwa era omukazi oyo aba yakulako ekitundu ekimu aba mwana, ekitundu ekirala aba mukazi mukulu. Ekyo kizibu kiramba. Abantu bwe tebabeera balina okutambuza ensonga z'olubereberye, babeera balina okutambuza obutonzi, babeerako amaanyi g'abaana n'amaanyi ga maama Nnaalongo. Ebbeere erimu maama, ebbeere eddala mwana. Okitegedde ebintu ebisinga muleke kulinda bulumi kubatuukangako nga mukuze. Bw'onootambula ku bantu abamu bajja kugamba nti ekyo kizibu, olina ekizibu naye nga si kizibu, weewaawo kizibu kubanga bw'okigayaalira kikula naye nga si kizibu mu nnono. Omuntu aliko embeera eyo tambula ozuule embeera eyo. Embeera eyo eva ku ki? Kubanga ojja kuwalaza empaka ofumbirwa ozaala abaana gye bujja okabaga jjulujjulu nga n'abaana tobafunyeemu. Ekitundu ky'akabeere kano akato kiwulira bubi ng'ozadde omwana omuyonsa. Ekitundu ky'akabeere kano akato kiba n'ebbuba, kiba n'obujja, kiba n'omutima omubi. Ekitundu ky'akabeere kano akato oyo aba mwana tawulira bulungi ng'otudde omwana akutudde mu kifuba ali mu kuyonka. Kati waliwo ebintu bye mulisasulirwamu nga mukuze nga n'emyaka gibawubidde akatambaala ng'abaana be wayonsa okaaba kimu mazizzaawo naye nga waliwo omwana gwe wabuusanga amaaso. Okitegedde mulimu abaana abamu nga ewammwe wazaalibwa n'omusota, wazaalibwa n'ejjinja. Okitegedde ng'ebyo byama oluusi omuzadde yabimanya tabikubuulira, oluusi omuzadde teyabimanya. Oluusi ng'omwana oyo si wa ku mulembe gwe ogwa maama wo, oluusi omwana oyo nga yazaalibwa ku mirembe giri egy'abajjajjaabo nga waliwo yazaalibwa n'omusota, waliwo yazaalibwa n'ejjinja, waliwo yazaalibwa n'ejjinja mu ngalo, abamu bazaalibwa n'ensimbi.
kati nga mulina omwana oyo omuzaale naye nga bazze bamusuula kati omwana oyo najja kwambala gowolu ow'omulembe guno akabeera akamu ne kasigala ku kifuba ebbeere ddala ne ligejja ne ligwa n'oyonsa abaana ng'ayonka kkana akatono ng'ayonka ne kuli neddene kumbe waliwo amulaba obubi omubanda ali ku bbali ataddeko galubindi enzirugavu okitegedde omwana n'omuzaala natandika okusika omugwa n'omwoyo guno mu nsi n'osanga omwana ng'abonaabona naye ng'obuzibu buli ku maama yayonka ku bbeere ly'omusambwa nga tomaze gusasula abantu abalina amabeere bwe gatyo mwefeeko mugjewo ekinyiizo mu zadde lyammwe mugjewo ekinyiizo mu baana abazadde abamu bamanya ebyamawano wakati mu kuzaala abaana agazadde agamu ne gasirika nze agazadde nago gakutama okitegedde agazadde gatunuulira enkuza y'omwana ono nga si ya mirembe omuzadde n'asirika n'akanyanga agamba mwana ono soma genda mu kyaki nyiikira okusaala naye ng'oguzadde bwe gwali guzaala omwana ono alina ekintu kyekyamugirako olw'okuba gwa ddiini nnyingi ne gugaana omubuulira nti mwana wange bwe nali nkuzaala tewajja wekka abazadde abamu batukotoggera bukotoggezi bo balowooza tunaakulanga bo omuzadde oba tewasamira omwana ye mubuulire tuyina ebintu bye nakuzaala nabyo omuzadde n'osirika n'okutoggera omwana n'abonaabona mu nsi omwana n'akaba n'ayita mu bujujjo bw'enjawulo naye nga maama omanyi okitegedde maama okimanyi bulungi nnyo empewo zaakuluma oluzaalo ne lukubula maama n'otambula n'ogenda ku musawo omusawo ne mbaako emikolo gye mukola okitegedde oluusi walekayo n'ebbanja kati oluusi tewaddayo kwebaza tewaddayo kusasula n'ozaala abaana ne babonaabona mu nsi abaana ne bakomawo ne bakugamba maama twalya ki oguzadde olw'okuba gusomi ne gugaana okubako ne kyeguwugira naye ng'ate gumanyi butya bwe gwazaalamu abaana bano gwali gubuliddwa oluzaalo bagenda ku musawo omusawo n'amutuma embuzi n'amutuma ki ne bakola emikolo n'amugamba ozaalanga omwana oyo omukomyangawo wano n'oleeta n'embuzi ne weebaza empewo ne zikuta omuzadde nga teyaddayo bwe yafuna olubuto teyaddayo omwana n'abonaabona naye ng'omwana atambulira ku bbanja naye nga maama alina kyamanyi maama n'azaala omwana n'aggirako olusiringanyi n'aggirako omusota omwana n'aggirako ejjinja oguzadde ne gumira ne gugaana okubuulira abaana eriyo abaana nga bazadde baabwe bamanyi bulungi nnyo ebibabonyaabonya naye nga abazadde basirise bannanga abazadde muli babi nnyo olw'okuba omuzadde yakulira mu maka amasomi n'omuzadde musomi mukanya kusoma sappula ewaka mukanya kusoma bisinde byakumakya esaala ez'okwebaka eswala ewaka taata agamba ebyasirikite mubiyingirangamu naye nga wakati w'obeeredde ng'okuzibwa taata ne maama balina kye bamanyi wakati mu kukuzibwa taata balina kye bamanyi olubuto lwagalangatana olubuto ne lwewanika olubuto baalukusibirako maama bwe mwalemererwa ne mugendako ku muganga omuganga n'abagamba omwana ono aliko amaanyi n'abawa eddagala ne musobola okuzaala ne muzaala omwana n'ababonyaabonya endwadde biki omwana azze mulalu ewakati awulira omwana akola ebintu ebyenjawulo omwana akola ebintu ne bituukirira omwana aloota ebintu omwana alina ebintu byalaba omwana nga muto omwana n'akula ng'abagamba taata nina omuntu anneeyolekera taata nina omuntu gwendaba taata nina kino eri abakazi abazaala abaana omwana n'azira amabeere omukazi ne bamugamba nti omwana oyo alabika aliko omuzimu gwa ssezaalawo omuzadde n'abimanya eri abazadde abazaala abaana omwana n'azira mu buliri maama mwasula ng'omwana buli lwasulamu asula akaaba bwe bamwalira ku bbali asirika omuzadde ne wabawo omuntu omukulu n'amugamba nti oyo omwana aliko omuzimu gwa ssezaalawo okitegedde tajja kukulira ku mabeere go tajja kukulira w'osula omuzadde n'abaako ebintu by'amanya abaana ne mukula ne mutuuka okuwasa abaana ne mubonaabona maka ne gabula emisomo ne gigaana emirimu ne gibula omwana wennyini ataayonka amabeere ga nnyoko n'okoma wewaka n'obuuza maama kiki maama n'akugamba nyiikirira essaala saba maama n'asirika omwana n'agamba maama wo bataata we n'amugamba maama bwe natambudde baŋŋambye ndiko emizimu taata n'amugamba toyogerera wano ebintu ebyo jjajja mmwe yabigaana ffe twakula tetubimanyi twakula tetubiraba naye nga taata akimanyi omwana yazira amabeere ga nnyina ne bamugamba aliko omuzimu gwa ssezaala taata akimanyi omwana ono yazira obuliri bamwe bwasulamu taata nga akimanyi taata n'asirika n'akimira omwana n'obonaabona era kyova bakugamba nti abaana ng'okuze weeyawulidde omwana akula n'asalawo omwana akula n'afuna amagezi agagoba enswera ku bbi baana mmwe nga mwakula
bana mwenga mukuze muve ku bigambo by'abazadde. Omuzadde yakuzaala n'akuteeka mu nsi. Okitegedde omuzadde alina okusigala nga muzaddewo. Omuzadde olina okusigala nga omuwuliriramu naye mu ngeri ki? Mu ngeri ki? Teweesambanga omuzadde. Weebuuzenga ku muzadde. Naye ate mulimu abazadde abamu gwe weebuuzaako ng'olabira ddala mu butuufu omuzadde alina byakkwese. Awo yawukanira n'omuzadde. Naye nga mu mateeka g'ennono, mu mateeka g'ensi, omuzadde ye Katonda w'oku nsi. Omuzadde yakuzaala n'akuteeka mu nsi. Tosobola kukyawa muzadde. Omuzadde mu nsi muno tasobya, omwana gw'osobya. Ekitiibwa n'ettendo bisigala bya muzadde. Naye akaawula kajja ddi wakati wo n'omuzadde? Okitegedde? Wakati wo n'omuzadde tolifumbirwa muzadde, toliwasa muzadde, olirekawo bakadde bo n'ogenda ne gw'oliba osiimye. Ensi bw'eri kutabula ng'olaba ensi ekutabudde naye nga taata akukisa, ke kaseera oyawukane n'omuzadde mu ndowooza. So toyawukana naye mulaavu kubanga yakuzaala. Singa teyaliye tewandibaddewo. Laavu yo teggwaawo. Naye endowooza, okugatta endowooza. Waliwo n'ebyo tulakubulire ne weefumitiza n'olaba nti taata alabika nkisizza, taata alabika nkwese. Waliwo ebintu bye bataatereeza, waliwo ebintu ebyasuulibwa naye taata tayagala biŋŋamba. Naye nga bw'oyita mu bantu ab'emikwano, emirirwano, bw'ogendako ewa jjajjaawo omukazi oba ssengaawo, akugamba nti jjajjaawo Sebastian yayina essabo. Omuntu omukulu ku kyalo bw'onyumyamu naye agamba nti ewammwe baali tebasamiddewo we, essabo lyabangawo naye lyagwa. Bw'ogenda ewa taata gamba bw'olireeta ebintu ebyo wano nja kuba nkuzaalukuse. Oyawukana ddi n'omuzadde mu birowoozo? Ekyo obwedda kyendiko. Omwana ebintu bikubonyaabonya. Bw'otambula mu basawo bakugamba Lubaale yaliyo ewammwe, jjajjammwe omuzimu ogukuliko gwali gusamira. Ogenza obuuzizza ku ssengaawo, ssengaawo akugambye kituufu, oyo akweyoleka Sebastian yali jjajjaffe. Eriyo abaana abaloota ebirooto, n'aloota omusajja n'ajja n'amugamba mu kirooto nti nze Sebastian njagala byange. Kati olw'okuba omwana ali ku yunivasite talina kyamanya ate munnaddiini, n'agenda ewa taata n'amugamba taata omuntu gwe bayita Sebastian omumanyi? Taata n'addamu omwana n'amugamba nti mumanyi, yali jjajjammwe. N'amugamba taata omumanyiiko ki? N'agamba baali basamira ku mirembe gyabwe nga basamira. Naye ffe ebyo ebintu wano tetwagenda nabyo mu maaso. Kati omwana nga muga taata ndoota Sebastian aŋŋamba bw'abanga ye jjajjaffe tituzzeewo ennyumba ya Lubaale, taata ng'azikubamu. Ng'agamba mwana gwe toddamu okusiruwalira wano. Era bw'oba onjagaza obulamu toddamu okwogera ku bintu ebyo. Ebintu ebyo byatusumbuwa nnyo. Era jjajjammwe oluvannyuma lw'okufa amasabo twagokya twagasuula ne gavaawo. Tewali yaddamu kukola bintu ebyo. Tetuliiwo, tetubazadde, tetubakuzizza. Weekwase Mukama Katonda va ku bintu ebyo. Oyawukana ddi mu ndowooza n'omuzadde? Akuloosa gamba njagala byange. Bw'ogenda ewa taata gamba nti oyo akuloosa mumanyi naye togenda naye. Waliwo wotulya ku binoga ngoberere ki? Okitegedde? Omuzadde tosaanidde mukyawa. Omuzadde yakuzaala n'akuteeka mu nsi, naye waliwo ekintu kye tuyita omwana nti akuze. Waliwo ebintu by'atagenda gatta ne taata. Waliwo taata we yeesulikira. Waliwo taata lwakugaana ebintu ng'ate byagala kutta. Okitegedde? N'otambula n'onyonyeza n'omanya nti kati bw'abanga taata agaanye kentambule n'ensi. Okitegedde? Naye nga si bukyawe togenda kuddamu kwetera taata sukaali, kubanga omuzadde asigala muzadde. Ne waliwo endowooza we zaawukanira. Waliwo omwana waatukira n'agamba mbuliddwa buli kimu, sigenda kufumbirwa taata. Mbuliddwa buli kimu, sigenda kuwasa maama. Mbuliddwa buli kimu, taata takyayinza kungulira mpale. Naye nkuze, nkwate ekkubo ki? Waliwo ebintu bye ndaba nga neebase. Waliwo ansaba ekkanzu, ate bwe ngenda ewa taata ngamba tokikola. Waliwo andaga ekibbo, ate bwe ngenda ewa taata ngamba tokikola. Ate bwe ngenda ewa jjajja omukazi aŋŋamba ti oyo omuntu gw'oloota mumanyi bulungi yayina essabo. Kati awo ewajja enjawukana mu ndowooza wakati wo n'omuzadde. N'olwekyo kansubire nti mutegedde bulungi.
weewaawo yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.